Questo va a girare il mele, mi ha fatto la carica, ma solo la buona.
Mas só com a camisa lá por ser índio. Lá de comigo fugindo. Lá de meu como de ala lá de sangue. Até no cabelo. Usa jogo quando vai. Quando vai lá. Guará. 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 Thank you.
Thursday. B228 ekizimbe kinanyi ya Maha Center mu park enkadde era oboli kuduka park obogirengera wano wansi tutunda ebintu bingi tutunda solo kuva ku mitwaro 10 tukuwerako charger ne tukuwerako tukuwerako amataala 3 mitwaro 15 tukuwerako amataala 4 radio ne charger yako mitwaro 30 tukuwa amataala 6 nitukua radio ne simu ne charger mitwaro 75 yebaneneko ebezimbye mu kopa ne banene ne battery nene tukuwerako kuva ku TV inverter regulator amataala 6 nituba ne mitwaro 85 okutukuwerako size 19 ebesinga ku 17 obunene etukuwerako pane baneneko 85 battery netukuwerako 65 ebaneneko netukuwerako size 19 netuteekako waya mataala 8 buli kimu tukiteerako okuva ku balubu 8 radio charger netuba n'emitwaro 98 ebaya mataala 8 tukuwerako size 22 eya TV netukuteerako flat iron egolola netukuteerako radio ne charger netubayo neyo akakadde akamu emitwaro 10 eyo yo tukuwerako size 24 eya TV netukuwerako flat iron egolola netukuwerako radio emu ne charger netuba neno esingako ndala zonna ebere nene ddala tukuwerako TV 32 netukuterako flat iron netukuterako radio netukuterako charger kukakadde kamu kitundu wabula item zezo wobo mazo zibula ku Kisitu Electronics tewali kyoddamu kusasula okujjako ngo tute items zizo ne bakuteerayo tuina amasimu ga waterproof gali Japan used nega amasimu malungi tiyo ne webe gudde mazzi tesola kuononeka ebangumu obuma bwemberenge tuina akawuma kasokerwako mitwala makao ya 13 ne tuba na akawuma akaddako ne bonna mota ngumu ne tuba na akawuma akaddako mitwala 45 ne tuba na akawuma ke mitwala 55 tuina fridge za waka frigiza wako kuva kubuno obutono obwolabye obo bonna kuva ku mitwala 36 45 okudda waggulu zonna fridge zikola ki weziri tuina ne deep freezer oyinza okubeera ku kyeyo abakyala ababeera ku kyeyo amazima gani tinga sente zo zifuna ngo yagala zizale naye nga tumanyi kyakola ki kyakola mu osobo okutuweereza sente oba n'ofuna omuntu gw'otuma n'ajja n'asasula fridge yo either neebeerawo ku dduuka fene tukugikumi era ne tukuweereza receipt yo oba n'otwala fridge yo buli lunaku n'oba ng'okola ki ng'ofuna sente tuyina flat screens ezo ze tuyina okuva ku mitwalo 20 layisi okuva ku mitwalo 20 mitwalo 25 okudda waggulu naye nga saizi zonna zonna weeziri nsobola okuwawo ka price akatonotono kuba tutunda price yaffe mu katale fe balina price esinga okuba ennungi kalonda w'amasanyalaze yenna okuva ku pako blender radio woofa rice cooker byonna ebyamasanyalaze weebiri atwetaaze enamba y'essimu eri 0708 88 88 84 enamba ku WhatsApp kweri osobola obuuza buli kimu kyoyagala nitukola ki nitukuddamu ku Kisitu Electronics tukwatibwa ku muntu wa wansi osobola okujja ng'osasulako mpola nga wotwala lisiti zo womalayo n'okola ki n'otwala tetukuwa bbanga kuba buli omu alina enfuna ye bw'oba osobodde okusasula omulundi ogumu kiri beta naye oba tosobodde sasula mulundi gumu osobola okusasulako mpola bw'omalayo n'okola ki n'otwala.